so sinakakkiriza mukola Asooke neebaze Mukama Katonda neebaza Katonda olw'okumpa ekirabo kya Joseph Ngobi. Mwebaza nnyo kubanga obi Joseph abadde omwami omulungi, omwami alabirira famire ye, omwami atwagaliza buli kimu, atayagaliza n'abantu. Era Katonda mwebaza nnyo okumumpa ne mwebaliza ddala ddala. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Siina na kye nnyinza kwongerako wabula ye mwebaza webaza Katonda. Ne neebaza omwami wange era nzira mukufukamira wadde yeebase. Weebaza nnyo manyi ssaawa zino ndaba nze mukyalawo n'abalirwa Sharon. Weebale nnyo mwami wange byonna by'okoledde. Kuva wanfuna nga nkyali mu ssomero paka wampasa nanyanjula ewaffe. Era ne tufuna ezzadde y'abaana bawala. Weebaza. Era nsaba Mukama oyo ali mu ggulu wakiri asinziire ku birungi by'onkoledde ne by'okoledde abantu. Akusaasire byonna ebyakusobako. Akuyingize mu bwakabaka bwe. Nkwebaza weebale nnyo, weebalire ddala. Ne neebaza abakungubazi bonna okuva bannamulira omwami wange ku Sande. Mu budde bw'ekiro mubaddewo okuva ku Sande. Leero paka nakati olw'okubyate nga tugenda muziika nkyera mukyaliwo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Munnange sirina bingi byakwogera wabula Mukama abampeere mwenna kye musinga okwagala. Mwebale kwagala Joseph. Mwebalire ddala. bakusiima Joseph kyasigaliza Saara kitambiro lya misa Saara esingawo okuba ennene